Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Masabu ati gocha. Kati ndoja mtu. Mtu ya tagena. Mati nishitege. Soko titula ntula mauze. Nekatu mwa mauli ya tumwa ntoki nje na hawa. Nede na kusubiza. Ya tukena suwe ni mtisenge chwa. Mwali kwe mbisa. Singa wa zeta. Nekatu kile mtisenge. Nani mkwano kwa achari mungu. Mkwano kwa achari mungu. Lidi. Tuwa tukenda kula tuti. Kati ya te kubenda gina misengi chale ndo kubenda. Asi ya matuwezi kapa kafuruma. Kutuwa lewa uli umori kwa wako. Kubenda kuruwani. Kujia ni kubenda. Chokambo unofa chisiri. Hidi ya opo. Wewe umori kwa wako. Wala matuwezi hiyo na. Tuwa hindi mwenye kwa wana agendo wani yebaka. Uteo chale. Ye maseko. Chuo kama kwenye kufasi sisi, kwenye kubeba mumi yoti. Mwezi kutegemea kacho, dipo mzungu. Aikana hawi. Budi jua saa zinoveda wana. Budi jua mchezaji chizina saa wakati kuu tunenishima mto yagara kusuri. Budi dipo mzungu. Kalamani kati baada chika hivi, muziki. Budi siwa tishukuli sabo. 20 minutes. I'm sorry. Okay. I'm going to go to the house.
Oba tumuloge. N'omusajja ne bw'omuloga kati nze simanyi buzibu ki bwali. Kati lidi ogamba okudde Burundi. Ngenda kudda mu kyalo nze. Ekyalo kimanyi embeera yaayo. Kati wano nkolawo ki? Lidia tetwandivuddeko ono omusajja. Obulamu oli mu bulungi, oli mu bulamu obweyagaza lidda kikeme ndagala kudda mu kyalo byebiki. So nyasinga bwenzi. Simanyi namumanyi. Kati ye akugamba mu nsonga ki? Tewali nsonga gya ngamba nti eri awo ng'etegeerekeka ali kwebuzaabuza. Okitegeera? Nze munnyonnyodde biki ebinnuma mugaye nze ifakti yadda ngambye n'okungamba ng'akkiriza. Naye ali mu kwebuzaabuza. Simanyi oba alina buzibu ki? Oba wansawo tewakola? Oba kiki? Alabika nalina ekizibu eky'amaanyi naye nga tayagala kyokera. Nakuba kale nze bintami. Sooka olindeko, olaba eryo ebbanga lino lina olimazeewo. Sooka otusooke tumuwe mu time. Oba si ekyo tumufunire ku ddagala. Mpaka ddi Sonia, ng'ambaddewo era yali ebimu ngenda kubeerawo era ongambira tumuwe mu akadde. Nerambeerewo era ongambira tumuwe mu akadde by'ebiki ebyankooye. Sooka olaba bino, naye sooka olindeko ng'ogamba okugenda mu kyalo. So ojjukira ekiri mu kyalo, olabe n'embeera ya wano, olya bulungi, teweemenya na mirimu, si kukola kidaba nange, gye nsula mu kisenge, anyumira. Ekikyo kyokka kiringa ggulu. Kati awo ogenda osule wansi mu bufaliso obulimu egundi. Oba kugenda kusula mu bufaliso, kanzireyo. Mmanyi ekimu nti sirina musajja. Okusinga lwe nnaabeera wano. Nga ninga kifaananyi mwe muli eyo abeebwe ne mulowooza Lidia yafumbirwa, Lidia alina omusajja amukolera kino, alina by'atankolera ate ebisinga. Leero eyo ensonga ntono nnyo nze nkugambe tusobola okufuna eddagala. Amukaba kasonga katono nnyo, ne tumufunira eddagala ne tulimu olw'oba taatereera. Kisusi. Eyo ensonga ntono nnyo. Tumufunira bange ntono. Tumufunira bufunizi kaddagala. Kati kibanga kiri omaze wane. Olyoke weemulugunya ng'ate atembisiki. Gwe kakkana tumufunire eddagala oba taatere. Olaba nze gulaba wano najja mmazeeko naye olaba ntuuse okugamba nti nedda. Tewali wadde akalaga nti tewali. Ngezaako ongambye enyambala obumpi bwambadde agaanyi. Naye katono ayo alaba mikaba beegomba gana amaka. Gwe gugamba gugenda okufulumama. Baweegomba naye tebamanyi kiki kyenyini. Edda sooka omuweemu akadde. Nze nkugambye. Gwe bakazi bangi baagala gana amaka kati n'olwekyo. Beerawo. Nze nkukuwa nkuja kunga omusolo kino ndala naye by'ongambye mbikunze naye teze omusajja agambye okulabawo ennanga. Simanyi oba eyo gy'alaga abeerayo n'abakazi abalala n'akomawo n'angamba naye kyakooye. Kati nze nkugambe ki? Byonna mbirowooza binnemye okugatta. Ndala kyomanyi kiro kyaleero kye tuba tukola. Ogenda mugenda omugambe. Nti nze ngenda ssula wano. Kati awo mu ngeri zonna ggwe obeera tolina ngeri gy'osula eno. Nze wensula eno ggwe oba olina kugenda n'osula eri mu kisenge naye. Olaba otya? Kinaakola. Ate kuno tunaasulako ffenna. Waayo tomanyi oyo omusajja muzibu. Kamugezezaako ebbanga. Ggwe kye ky'oba omugamba nti ngenda kusula. Ntandike ntya? Ggwe omugamba Sonia nno. Agenda ssula obudde bumugenzeeko. Kati ggwe era mu ngeri zonna era oba olina ssula eri naye. Kyanditukolera naye. Kansooke mugezeeko. Kamugezeeko. Bw'anaagaana? Tasobola gaana, ava ku ekyo bw'anaagaana. Nze nkugambe ggwe gendayo omugambe. Ojja kudda nze omulumizi era onaawo nsizeye nange ojja ng'omwava kale naye omusajja wange oyo simu.
Gomuleke tujja mugonza mpola mpola mpola. Paka wetumutereza mulai. Eshi. Kanso uki mulari. Mchile mjongani. Tulawe chitako. Tulawe vanilero vali ndaki mpola. Ah, kare sulabluji. Kwa lukude kuna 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 kuna
Oli muzira. From the sky, just two hearts burn.